Untandiko ya wiki wede polisi Kenyange kulagana nejina yo ya kuno ya kwata bakulemeze FDC ekiwayi kya Katonga mitendere jenja ulo bakomezebwa awo era ne basimba mu koti gye bagulibwako omusango obutujjo manejibuli eno bakyali mukomera. Katulali la bakulembeze ba FDC HYK Katonga nga bakulembeddwa president wabwe Elias Lukwago nga basinza kuchebe kyabwe Katonga bategeeza bannamawulire nti si bamativu n'engeri government ya Kenya yakwata mbannaabwe batuuka okukomezebwawo kuno. Salamu Musumba amyuka president wa FDC HYK Katonga mu buvanjuba ategeeza nti ekibinja kya bannakibiina abakwatibwe Kenya baali bagenze kubangulwa mu byobufuzi era bayita mu mitendera egyetaagisa okugenda ekisuumo kyakolebwa bumenyi bw'amateeka kubanga abantu baffe baali bagenze kusoma era bayita ku border points era passports zaabwe n'ebitambulisho byonna byakkirizibwa ne batuuka e Kenya. Agambye nti kyabajja enviiri ku mutwe okutegeera nti bakwatibwa ne bavunaanibwa emisango eminene bwe gityo nga gavumenti ye Kenya tebanga mukanyego. Ye gavumenti ya Kenya emanyike ensonga eno ere kozebuti kuba kati tujibanja kifuba okututegeeza kuba koti ya Kenya ye yali eyina obuvunaanyizibwa okusalira bannaffe 36 omusango nti bazze mu Kenya nga tebayise mu mateeka. Ayogedde amannya g'abakwatibwa era n'asaba bafune obwenkanya kuba tewali nsonga ebabeeza mu nkomyo. So tusaba Kenya, gavumenti ya Kenya tubuulire era bwe tunaalemererwa okufuna response mu wiiki tugenda ate mu East African Court. Lukwago ategeeza nti engeri bannaabwe gye bakwatibwamu eminya amateeka. Ng'oyogera ku Kisumu, ng'oli Nakawa, kooti ya Nakawa era jurisdiction ku Kisumu, kakati ebikolwa ebyo bikulaga nti judiciary yaffe nayo yeetabye mu bikolwa eby'okunyegereza bannayuganda. Akukulumidde Sigeddamuzi olw'okusaawo gwayise Kiremya kubeeyimirira nti kuba ensimbi z'okubeeyimirira buli mutwe nnyingi. Kakati bano baba kanda ensimbi 5,000 kakadde onuweke kiibwa kiti. Olumaliriza okwogera ne bannamawulire bakutte ebipande okuli ebifaananyi by'abakwatibwa ne bessa mu ddene okwolekera ku kisobe kya Kenya mu Uganda ekololo. Kyokka tebabaganyiza kusala bitaala bya feyawe ab'ebyokwerinda ne abasalako. Push me. Kubakwatiddwa kulika amyuka Lord Mayor Doreen Nyanjula, Ingrid Tulinawe, Elias Lukwago, Mbaka Ssemujunganda n'abalala. Abawerako bakwatiddwa ne basibwa mu mmotoka ya poliisi yakazibwako buli wendi nkusiba ne Kabangali. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala ne miriraano Luko Owoyesigyire ayogedde kubakwatiddwa okulina omuzungu era ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Tuli mu kunoonyereza ku kigambibwa okuba nti ne babadde beeyisa ng'ekitagasa nga kw'otadde
okumu muliro mbantu okwekalakasa nebereddewo nga banaifu DCH waiche najira nkumbi balangiridde nti oluvannyuma lw'enkungaana zaabwe mu bukiikakkono bw'eggwanga kati bakozaako ebitundu bya Buganda nga bakusookera Buikwe. Bino bikakasidde omumbejja Nasujja Oliver akulira ebyokkunga mu Buganda. Olwaleero tugenda Lugazi eyo Eastern Buganda okusinkana districts zaffe ziri nnya. Tuyinako Buvuma, tuyina Buikwe, tuyina Mukono ne Kayunga. Agamba bakunga abantu okwenyigira mu bukulembeze n'okwewandiisa okuyita ku mitimbagano. Twagala okubeera nti abantu bafuuka bammemba oba basobujja obwa mmemba bwabwe mu ngeri eno gye tuyita endigito. Omwogezi wa FDC John Kikonyogo agambye nti baluubirira kubagana na bibiina birala wabula okutwala ebiruubirirwa byabwe mu maaso. So Uganda tukompitira na nani? Kompitinga na ena. Robina Nantale, Leonard Kakoza, Wakisakide Gweno, Kulabukide TV.